program Zula Mazima wano ku Zula Mazima Express channel ya Zula Mazima Express jukira na bagamba antino kati tuli ku Zula Mazima Express so mwena abadde balindiride program weno you know mbadde mu complaining nga mugamba simanyi nduddewo ko kuleta ngabwe namanyonyola ne bagamba antino ebintu oba ebintu ebyaddala birwawo. So ba guys banga abandabira wano ku Express ku channel yafe ya Zula Amazima Express ngenda mbasabe busabi mberenga bagumikiriza musobole okunonya ebintu ebyaddala mbibawe abasigadde ababa wabuli wiki ababa wabuli lunako abali simanyengere je bakikolamu naye nze ebintu ebyange ebyaddala birwawo yensonga lwaki mubadde mu complaining ebintu biruddewo ko ebintu bikola ki bwetutyo naye nolwalero na tetuguso okulaba nga tutanya ensonga zaffe mbera umaruka kandi the the guy that your mama warned you about. Kulabanga nga tutanya ensonga ngenda soka ntumirako ku bagayizi bange mwenda abanfudde jendi abantu aba abdabi team abdabi mbatumiddeko nyo team Qatar mbatumiddeko nyo team Oman mbatumiddeko nyo team Saudi team Kuwait team Iraq team England team South Africa mwenda I can't mention teams hizo nane zimalayo nayo manyanti no gwe a clicking and no liking and no subscribing you make us who we are tetusobola kuma bebaza wabula okwakola ki okugamba bugambi Katonda abawe ekyo kye musinga okwagala otherwise obutamala budde lwalero nina client wange you know abantu nga banabagamba nino nkolera ku bantu abenjawulo ya this person yali bwerweyo nga abasinga okunda bajemuli so abasinga okunda bamu contacting naye omuntu ono bwe twamala ne musindikira footage we ne muereza footage we yamala nakiriza nagamba footage ono mulage ku mpeo so this is what happened otherwise nga tusina bakula kugamba what happened kaso kutwala eri client wange clip gye yansindikira nga asinziira yonna gye yali ogirabeko nawe gwe atuddaawo ali mukundaba ali mu nsi z'ebweru especially eno program ngenda giwereza abantu abali mu nsi z'ebweru ngo oli okola sente zo njagala olabe katugende eri client waffe tulabe kicha yali emulugunya yako dent komeo amanya gange yenze esta nje no mani nenge ne mani bampita shadia nsonga lwaki mpereza kano ka video. Mama wange namuweleza sente anzimbire nyumba. Mama angambe nyumba jeri. Muganda wange we muulizako angambe nyumba teriyo. Ne boyfriend wange naye namukubira angambe nyumba jeri. Ne kubira munange umalunza babuyambi bumukwano. Omanye ne bweru tubonabona. Tusimule nyumba tetwe baka muna kati ya miaka ebiri nvire mwawo mbonabona ninava mu familia naku ndi munaku munange nsaba buyambi bwo saba kunyamba nonyererezaako ob'ennyumba gyeri oba teriyo mukwano nsaba buyambi bwo munange ntaasa mama wange simanyi oba kituufu ob'ennyumba yange gyeri oba teriyo tubonabona abawalabu bakuba abawalabu bacunya munange saba buyambi bwo munange ntaasa ononkolera ekyo mukwano nja kuba nsimye neyansege mukwano. Yeah, yoyo mwana muwala Esther fege tumanye no Esther naye yagamba ntulo bwe mutu keyo bamu mutero okweyita amanya age kisiramu simanyi how true it is naye bwati bwe yagamba nti yebwa ye true simanyi bamuyita linnya kyeri ekisiramu but here we knew her oba tumumanyinga Esther ezo ze zali ensonga ze nga ye mulugunya nga bwowulidde nti ye mulugunya mama we amuweereza sente yamuweereza ennyumba naye ate brother we amugambe buyumba obuzigo bwe nyumba teriyo. So for us, bwe yatutuukirira oba bwe yantuukirira, I had to do my investigations. Naye nga bwe mbagambye, abantu abali ebweru, sisters bange, ba brothers bange, bakojja bange abali ebweru, take care of your money. Take care of your money. Katulabe investigations bwe zatambula, then oluvannyuma tukomewo. Oluvannyuma lwa mwana muwala oyo okutukwasa omulimu gwe bambi, nga yeye mulugunya
kungeri enyumba ye oba emirimu jeje yali atumye mama we jeje yali jikwatibwamu nafe twakwatagana ne muganda we gwe yali atu wadenga omubaka ene Uganda okulaba nga bambi tumunonyereza tulabe enyumba dalajeri oba nedda enyumba baji muzimbira oba nedda wabula twatandikira okuteka kamera ewaka bino bye twazula era kwolo lunaku abantu abo bali mu ntebe omwana omulenzi Sister Esther bwe yatukwasa n'abasanga naye nga bwe yabasanga mwana watu beekanga na mama n'atandika okuyombesa omulenzi nga bw'atayina mpisa Anorunaku olwaddako mwana watu nkugambye guno omulimu gwali mwangu ddala lwa nsonga omuko kiyite omuko wa Nazaala eyafuuka omwami yali abeerera ddala wano era n'olwo olunaku twamulaba mu kisenge nga yeeyambula anti nga bagenda okukola omukwano ne Nazaala we. Nazaala muite mama wa Esther mu maka gano ngalieka ja mu kisenge nga Esther bwe yagamba nti no munange yava mu maka manaku naye nga bw'olaba mu kamera eyo mazima ddala gali maka manaku naye Esther yali mu kisenge mama wa Esther yali mu kisenge nga yeekeja ng'alongoosa omukono ajja mwana watu n'ava gye yava omuko muyita omuko obabba wa mama Esther nava nakomawo namubutikira namuwahaga era ne kwolwo olunaku bakola omukwano nga bw'okiraba awo mu sini eyo. Tumaze okuzuula nti waliwo ekikyamu era waliwo ekitagenda bulungi mu maka gano naye nga ffe ekigendererwa kyaffe kyali kya kuzuula Esther ennyumba gy'eri oba nedda kyekyali ekigendererwa ekikulu era olunaku olulala twalaba omwana omulenzi oba omukonga yeebase ku kitanda kya Nazaala we nga wano yafuulirawo ddala ewuwe anti nga baamuwasizaawo omwana omulenzi brother wa Esther najja era namusanga kwolo olunaku namubuuza ki ekigenda mu maaso lwaki yeesibye nnyo ku maka g'abano era oluyombo lwali lw'amaanyi nnyo nga bw'okiwulirawo kandi okulekere naawe oluwulireko. Gwambuze gwani kirakikoyiza kamanyiiro mwana gwe sagala kumanyiiro otandise okumanyiiro ennaku zino wano
nzibyo kumanyira kati nakuz nsibyagala enako ja tuvirogere mwana gwe tuvirogere no bien kira iko iza kamanyira aba ekiche kigeno buliranga ba enwene ninga muyomba mwana ari iza kamanyira ari kumuvuza akugambije aba okora chiwa kwe ino mizo okubuza ne chakola wani ino mizo bi okumuvuza chakola oli mwana bwana wani oli mwana bwana saka lumanyire bantu. Oba uliango ufuze gendo ufune nyumba owase otuvide wani sasa ile dela mtu amanyira bantu bakuru naga nokumanyira bantu bakuru obo kuze gendo owase obo munyumuno akutandisa ati olo ndo mbovwa wani obo awongani ngolaga ya akwaga zaji nze ndamuka tokulingiza ekitamkwata ko emikwata ko nekitamkwata ko abirigiriza ebimukwata ko nabireka. Wabula nga ffe tumaze okuzuula nti nno kati mu nju muno mulimu ekitagenda bulungi twafokasinga ku nnyumba tulabe ennyumba ze baazimbira Esther gye ziri oba nedda kyo twali tukirabye nti no boyfriend yayagala munnazaala we naye kati nga ennyumba gye ziri oba nedda twateekateeka ne tutandika okunoonyereza ne tuzuula emizigo gye baali baasuubiza Esther njonga mizimbe gye ziri ne tugiraba bulungi nnyo nga bw'olaba awo wabula kyali kisigalidde kumanya ja Esther oba nedda. Omulundi omulala mwana watu twala bomulenzi ono ng'abeerera ddala waka wano omuko eyeddiza omumaama ng'abeerera ddala waka wano era omulundi omulala twamulabanga maama amusiba amapeesa nga muko agenda okukola nenga maama tajjukira nako nti noono muko oba ki era nga bw'okirabaawo ekyatwewuunyisa olunaku olulala maama yali atudde n'ayita muko ng'ali mu kunywa akacyayi n'ayita muko oba muyite bbaawe n'amugamba nti nno Esther yakubye Esther baakubye essimu omuko ng'ategeeza Nazaala oba ategeeza maama nti Esther yakubye essimu. Conversation yeno twawulira bulungi nnyo nga kyali kiraga nti nno ennyumba yali teriiyo kino kyatuwaliriza okuddayo ku nnyumba tubuulirize ddala ennyumba eno ya Esther oba nedda lwa nsonga mu kwogera kwe mu kwogera abantu bano bombi baali balaga nti no bafera Esther ennyumba sizize. Netudda ku nyumba era netusangayo omusajja atayagala mwatuukiriza eyatutegeeza ani nannyini nnyumba zino omutuufu awo netukizuula nti nno ennyumba tezaali za Esther awo ebintu twali tulina obbikwasa Esther butuukirivu era Esther eyatukkiriza tusisinkane mami tubimulage amanyi obufere bwe wabula bwe twagenda eri mami olutalo olwaliwo kando kulekere naawe olwerabireko. Esther yali angambye nti oba waliwo akayumba k'abadde azimbe
ngayagala mukubire ku bifananyi muwerezeko lwakuba kale kati badde bizebizemu nasinda bulungi budde bukolaki bukutwalayo sijja kufuna budde obukolaki obukutwalayo leero mpozi nja kukubirako nala n'obudde n'osobola okundagira nze nenkolaki mpita oba ne mukubira ebifaananyi oba n'ofunaana omwana tolinaoku omwana atwalayo tewaliwo omwana ate waliwo zibuzibu mpozi nga nze kenyini nkoze ki tutewo nenkulagawo tusobola kulabawo waliwo amayimba mangi tusobola kulabawo naye kati mami onasonyiwa okulimba mazima gabuli nti nonze omu marupatani nga bwe nkugambye era nkola ku program bagiyita zuula amazima mazima gali nti nno siri mukwano gwa Esther wabula waliwo ebintu bye mbadde nga nkunoonyerezaako Esther wamulimba ennyumba zomulimba ennyumba gyeri ennyumba gyeri ennyumba ziri mugikolako okakasi nze nimbe Esther ennyumba zomala gwenzaala Esther nze muzaala era badde nga aweereza ssente nga tuzimba ennyumba ye mami ennyumba eno sibyo ebifaananyi by'ennyumba by'obadde ng'oweereza Esther byebyo byennyini okakasa ennyumba eno ya Esther ennyumba ya Esther ate ennyumba yaani mami njagala twefena tuwagane ekitiibwa nganze bwenkikuwa bwe njagala okimpe okakasa ebifaananyi by'ennyumba eno gy'obadde ng'oweereza Esther bya Esther era bigogigizimba oza kunketaki oza kunketaki onjagaza ki mwana wange lwaki onkayanya ku nyumba ey'omwana gwenzaala ennyumba yennyini zifed badde tugizimba wano abadde awera sente nga nzizimba yeyo yennyini nyumba owakanaki mami okakasa bino ebifaananyi ennyumba ya Esther ennyumba ya Esther okakasa bino ebifaananyi by'obadde ng'oweereza Esther ennyumba eno ye yeyo yennyini zambadde nzizimba nze mbadde ngikolako kakati nze gw'ofera ennyumba eno olwedde manyine nannyiniyo obadde ng'ofera Esther kyokka mukazi wattu mumuweereza n'ebifaananyi nga ssente ze mulyandye kati nyinza omuweereza ebifaananyi ebitali bibye ennyumba ya Esther yennyini nzembadde ngikolako nzembadde okakasa gw'obadde ozimba n'ennyumba nzembadde ngizimba nayiwa matigo neyitandikiranda ku musingi nze nagizimba ennyumba eno oyina empapula ezikwata ku nyumba eno nziyina olwakwasi ziyina wano weli kati nziyina okimanyi tino tukulondodde ne tuzuula amazima ntino obadde ng'ofera ate nfera gi kati gw'oginoonyerezaako ng'ani otandisa okunoonyereza onkayanya ennyumba gyenzimbye ya Esther yeyo yennyini ennyumba gyenazimba mpozi gamba tizifaanagana yeyo yennyini gyenazimba gw'onoonyerezaako ng'ani omanyi ebbanga lye ntutte nga nkunoonyerezaako bbanga ki wakandaba waneeno onoonyerezaako ng'ani bikwatako ebya Esther omwana nze muzaala bikwatako ebibye nze nina obikwala nze nina obimaliriza nze mbitandike nanze nina obimaliriza ndi maama we nze muzaala gwebikwatako mami mazima ddala olumirirwa Esther ssente zaakola nga lwaki tezinnuma omwana nze ngambye nze muzaala simwesibaako bwesibi mwana nze muzaala ennyumba ye yennyini ginazimba era ennyumba eneetera okuggwa nejje yakubye essimu nemugambye eneetera okuggwa kiwulire toloza nti nfera mufere nsimi byakufera okimanyi nti nno byonna by'obadde ng'okola tubiyina ku kamera wano mubirage byembadde tukola wano wali okola kino ebba wa Esther kati byonna bibagamba ane bagamba odduke ku bba wa omwana wo notandika kuzija kungwanya tesagala muhingirira ebitaba kwata ko nedda nyabo soko tule wa sagala otule wa mtu kwata ko odduke ku bba wa omwana wo nimtandika ko bikwata ko we bikwata ko oli mwana wo ko muzala obaze muzala oyagala nkole ntya oli mwana za muzala bba wa Esther mtandika ntya mtandikira kubera nayo bino bichingwa no tuli ne bba wa Esther simanyi ebyo nze sibimanyi ebyo simanyi sibirabanga nako okakasa siyegwono ani ono nga mwekisinga ne bawa ani yebikuba
Si ya gwa olu. Mwana manjimi di dedu kubi yange, kula bi yange, mwana kubisa bifanani. Mwagala bila ga Esther. Mwagala kuchangala nye, mwagala kutuwa ukanene Esther. Mwagala kutuwa ukanene. Mami, si ya gwa olu. Si ya nzezi nari kula mbili mjiangi chile mkane, mkwate bifanani, mwagala bila ga Esther, ne mwagala mkuchangala nye. Anonane ba Esther. Mwagala kutuwa ukanene. Yuko ningidi zangani, nyingidi docha, nyingidi docha makagangi. Bikwata ko. Biko muri bafere muri ki? Olebwo ni mufere go muvuka gwe. Uri mufere. Eno mwana ate muigizo ofere. Muri bafere mwe. Oza kumfera. Nyingidi docha mu makagangi bikwata ko. Bwate bya Esther, bwate bya nyumba, bwate bichi. Zina ko yene bi nyumba tava ku mumwa. Ya nako ya bya nyumba. Ati uye tansa kugamba simi mbela mnyumba ya Esther, simi njagala bawa Esther, mwagala antia. Uli mwana ba, ya wasa mutamu wala wangi. Mwagala bipange, mwagala kunja ukenye ni mwana wangi. Mwule mika mwuli bafede basajja mwe, mwuli bafede. Mwuli bafede mwe. Iba tunaba unatutia ensinia ya fede ungezi judaba fede. Hata kukwa fukutu sewa mfede. Oza kusa, okosa la genji. Ono siye mwe. Ya zena bikuwa baby. Bilanzina bikuwa. Ono siye mwe. Mwali namba wa Esa. Mwafela bifede. Mwafela bifede. Mwansanga onga mungandina hii. Mwansanga onga. Aba fede mwa baji. Mwede mbla kuiti bia mfeda. Mwache chukua gaza bawa mwana wu. Mwagala. Epanga kiyoba doma sebo liba Esa. Ya kutu mwagala. Ya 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 mwagala. Yoza kuningiza bintu bya mkaga nge, yoza kuningiza bintu bya mkwata kune bitakwata kwa. Yoza kuningiza bitakwata kwa. Mbate njagala mwana mwana. Kati locho mwana wenga na chilotu mwagala. Mbate njagala mayumba. Mwe mwagala ne mwagala. Mwe mwagala ne mwagala. Faya mwale kawo, siti mwumbe. Aina ujia kukadira mu. Ujia kukadira mwa Esther, kulu mwana wangi wenzala. Mutaduko kumanyira manyira musidu walira ko saa musidu walira ko nakuneka liza ko nakumfero mwalala nga kumfedera musibategera bya muliko mute sachita mutoko ati kwa sonyi kwa gala ba wa mwana toko ati kwa sonyi ngati nga sonyi zivao mutoko ati kwa sonyi yamuleka ona agenda yale agala ko lati yabera walinde ke mutoko ni mwana wo sente za akola okubanga yeyo amlinde walindira obatsanga ala mezene vi abere ya mlinde Taina vya, abele kuo ya lindomu. Katukulo chito wafuna bao uu. Nga mjawa. Nato ya aliyawu. Aliyawu taina mtu. Tari kwa mchala. Taina chi. Aliyari yali aliyewe. Tava tako maota kwa lachi. Yuko mbuza ngani. Tombuza. Editako. Tebi kwa tana. Tombuza. Mbuza ngani. Mbuni bafede ba mnu. Tumi mbufede ba mnu mbuni mbuganda. Mbufede. Muli bayaye oyagala kati kufela Esther omugame ntiba kupe nyumba simite bakuzimbira simi bichi gobi kwata mu kyo yagala kumuba sente muli bafere zechima nyumba ya Jeri era nja jibalaga jere nyumba ya Esther mami okakasa nyumba ya Esther Jeri jere nyumba ya Esther lokwame sina budde sina bisera katikati sina busera ndi busy enaku zino ndi busy ndenda basina siri busy njagena jikutwale njikutwale ko njikulaga Njaji kulaga. Singe nyumba ya Esther tusanganga teriyo. Ngalo steady you. Ayuta mpeleza sendo. Ngalo chizimba. Mwana ze mzara. Goya gala kubi ingiramu. Goya gala jizimba. Kali jitani kakuni. Webanga ze mufela. Jitani kakuni. Gomutufu. Jizimba gomutufu. Elo jaji mlage ntufu. Jota feze. Obi ingiramu gani. Ebye mmakanga. Ebi kwata ko. Obanjaga jo mwana wa Esther obanzibe nyumba ye obasigizinge bikwatira ko mewe mulimu kweka zo kukuo toswala kubango oweba kane bawa mwalao neba kana ye tia yewe mwe bakana ile neba kana ye alika magwa ndikana afumita alika magwa iyo sidi wali ya ko jo mbuza ngani bikwatira ko gwa njagala muli ya bikwatira ko Mami, uwele wachu weka zanga tochi, mani intino mwano badengo mufere nyumba. Mufere, anti nyumbe, enyumbe jeli na jizimba. Enyumbe jizimbi, enyumbe wede, enyumbe isa kumadilisa, enyumbe wede. Bwede ukuwa kweka zanga tule nyumba wa jizimba. Enyumbe nizima jo mufere ti. Mufere ti, enyumbe wede. Enyumba ngina mkuba mifane biungu sindikila, enyumba ya buwa. Ate sana kwele anga mundi ingiliza, evite. Kana nge mkazi bu. Sana kungu kundi ingiliza. Mutekanao mufere, ontani seko na mufere. Muri bafede bamuno mukampala
Oyagala kufira Esther omugambi kakati munange nyoko takola kubya nyumba zembitekem zembambi ingidam zembambi kolako boyagala mukola oli mufere era nya mukubira mugambi tino towete kakuba fere oli mufere atoyagala uyingidemu nzandeke pale gotokuwa kubanga mwana wo abanda kusindikira sen na mwe nyinyi nyinyi ngabuliyo chimanyi omanzi dia nganzi ya buno rudo rwa muzala omanzi dia nganzi rudo rwa muzala Obanzidia nganzidia obanzi kwa natia zema ndiye manzi kola sente za mute zena mteka mo kuva mukuto sente zitandono namteka mu sente mpidi okuva mutonga yavula kuvanga naka muzala sente za ndizo zimanyi obo sente bo yakaweleza olo sente nyo olo abantu babena ndo bakule emyaka munana emyaka ne emyaka ebidi yaka malayo olo akoze nyo ajira akola obambulide ajja kudazija zimbeda ajja kugenda zo Kadiracho walito mugulira mazima tino sente nazili okusinga okumufera ntine nyumba yeye. Zenda zili owenda zida nazili ya zenda oluto lwa mzala luno ajja kudazi. Kati obunda waye kazachi. Ajja kudazi mbendala. Obwo sente nyo. Sente zya zalide. Za mpereza de zina tuka na makati ga sente zya zina kamteka konze mugulire. Owanzi ya manzi. Kati gwe tokwatibwa na sonyi kubigambo byoyogera nga ne kamera zikulaba. Ndavye. Nze sente zaalidde oyo omwana zamutandika okuva mu buto kulwala kusoma kolaki sente bidi tezinatuka nawo obwo sente naawe tombulira obwo sente bwe yakampeereza obwe nyumba busente sina na kinaalidde nako kuwulira nti ndidde tewali yakomeyo emyaka egyo ebiri naye singa badde abantu babeerayo ne bakola ne bamala emyaka munaana emyaka emeka nga bali eyo naye emyaka egyo ebiri bw'ola akoze nnyo Nonda kubba wa mwala wu, noja gala. Kati mwala, ya mkwa ata, ya mdeka wu. Ya sula wu. Kati mwala ya sula wu. Botoni mangi tuno chivu kuweba kane ba wa mwala wu. Chivu chi. Zenga sila wechimfuolela wechi gami danti kati. Tan sana. Eh? Wala bata antuka. Bamu, weyolo za chino bamu waku. Bamu mpima kwa tukwa ino kubela na ye. Abendo ye kayeka. Nange seba ino kubira nange. Ochulira antuka sigamanti tantuka. Oba yagenda kukuba cheyo akube. Naneno ni bwa mukumbiro mutabanye ukiregede. Kaje mugo. Butu kwa kibanso yo kwagala bawamu wa mwalawo. Ngam ensoni zikuzisanga wa nazi kwa tsanga wese. Oli mwana za muzala era mwe banje gade muta mutwan bawe era nange abanyi no mwaga. Never nice. Nawewe kaza. Nakupenda taji. Omwana zina mujja mu lubuto muno. Era bwe twagala nye, twatwa. Ye muningiriza ko chi bimu bibabi bakwata ko okuyingira mu maka gange. Tokwatibwa nsonyi kubanga oyagala bba wa muwala wo. Kweri lili. Ensonyi zaaki? Zimba wadi abange ole njagala mukwe. Ensonyi zaaki? Nga zimba wa. Zino mwana yake. Aha, sebo. Aha. Yes, je bale ko salisa. Ati ya bano biebaliku. Bimubuze alikubudi. Biyaliku weda biyaliku kogela. Sewa, njokela kuna hati. Nzeba mpita mwa kakani. Na yewe sebo, tamuku wa tibransonye kubanga woli bawa Esther. Noda kuna zana u. Nze sebo la kwa gano nye zana wako. Kachipi ya angawo. Ono mwitoke. Oye. Oye, jesiti nye zana wangu mwema nye zana wangu. O wate tumangana nana ye? Ibi kwa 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 I don't know what you're doing. Sebo kamsoke kumule zeki. Bwono nyeleza hako ngani. Kwa gamba, wano, wafwe. Wamu. Ori ya gena, ee. Wamu enena zala u. Yee, yes, wafwe. Ono siye gwe. Wa. Ono siye gwe wano. Yee, mbapanga bipange. Ono siye gwe wano. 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 Ono siye neda sebo mugatagata bifana yebya mwe mugatagata mwana mwagara tuchankalanya
Kutuwa ulamu. Mwagala tuichi ankaranya. Chumulida. Kutuwa ulamu. Esto mwagala. Esta mwagala. Mugubuzemu. Esto mwagala. Mwagala esta. Kati kwengu msajja. Ouli lochanga weba kanunu. Weba kane mama usi. Ataba chini. Esta. Tari uo. Yabenda kwa. Kati nyazala wangabira wano. Kati nzini nomu mkuma. Guo kuma nazala uo. Nzini nomu mkuma. Aba nete dobyami wano. Erane sasa na wanda leso byami. Anete ya kusede na mama. Toina chama banga metino toina sede. Kampule kedo kti. Okay, ezo za investigation zafe. Ndo za muzira bie mwana mwala Esther. Mwana mwala Esther luvanyuma lomu sindikile bintu ebyo. Yangamba antino nkautaktinge mama mbimulage. Elaye nsonga lwachi olabye nkontaktinze mama nembimulaga. Mama nageza kukwe wakana na yogire bia mazima. Wabula nga programu ya fe egwa. Ngenda kusaba gwe era still. Sister wange, brother wange, manyije muli ya yoyo na yona. Namu abali mu Uganda, 30 sente nyangu kuja kongo bienzivi. So banange, tuita mbugubi okufuna sente zinu. Bobango inaguo sindikira sente. Taking a call note, okunonyereza sente ziko la choya gala. Bobanga ya kugamba antino azimbe nyumba. Tala ye budo okumanya nyumba yojiri. Baba ya kugamba ya kugulire taka obabu chibichi. Tualo budo okumanya etakere chitufu jiriri. Anything. Nebo chiba antino ya kukolele chitu chona. Tualo budo chitufu chitu echo jiriri. Bantu banji nyonyo benkole doku vebweweweyo. Na yenga really. Ogendo kome kere zange miaka jojo na jona wakolele la weriri. Oinzo gamba antino umaru atusaba sente nyiji umaru utaya ono
se sina sente za kuwa umaru kunonyereza, but at the end of the day ojja kufirwa ekinene ekisinga konecho. So abagayo afe tusinkane ato olunako olugendo okubanga luddako, wabula nyongera kugamba nti no mu subscribing mu liking mu kola kine program ya fe eberenge tambla ne channel ya fe no ya Zula Mazima Express yongera okujiyagaza banno tulige tukole ki tuyigero asoka kuberako ebintu bingi nyo dala mubere bagumikiriza tuberenga tunonya ebintu ebya dala ngera bwe tutwala obudde ne tubatosako tova ku Zula Mazima Express. I sign out, bye bye.